Buliisa emu ku disitulikiti eziri mu ttuntundu y'ebunyolo ezinaanye ennyanja mu ttanzige oba Lake Albert ng'enemanyiddwa nnyo okubeeramu ekibugagga ky'amafuta ekyazuulibwa gavumenti yebuvuddeko. Olw'okuba ebitundu ebisinga mu disitulikiti eno biri mu kikko kyokka nga birinaanye ennyanja mu ttanzige, omwaka oguwedde amazzi geeyongera mu nnyanja eno ne ganjira mu bintu eby'enjawulo omuli amalwaliro, amasomero, enju n'ebirala ne byonooneka. Olw'okuba emiti gitambuza amasannyalaze ogatwala mu bifo eby'enkizo okuli eddwaliro ly'e Buliisa Regional Referral Hospital, ekitebe kya disitulikiti, Buliisa Central Police Station n'ebirala gyagwa mu mazzi, kyawaliriza abakulira ekitongole ekivunanyizibwa okutambuza amasannyalaze mu ggwanga kye Uganda Electricity Distribution Company Limited okugaggyako kutasobola mu bw'abantu. Eggombolola ziri mu kusoperwa kuliko butyaba, Buliisa ne Kigwera. Ekiwaliriza abakulembeze mu disitulikiti eno nga bakulembeddwamu omubaka omukyala mu lukiiko olukulu olw'eggwanga, Norah Bigirwa Nyendoha, akulira emirimu ku disitulikiti y'e Buliisa, Simon Bimbona, okuva eno olaga obutali bumativu olw'ebitongole ebivunanyizibwa ku masannyalaze mu kitundu kino. Tuli wano e Buliisa naye kati wakamala wiiki bbiri nga tuli mu nzikiza nga tuli mu masannyalaze. Twogera ku malwaliro amanene na health centers nga ziri mu nzikiza. Kati weebuuze akaseera kano atali masannyalaze abamuthiata bakola batya, mulabu bakola batya, yembera gye tulimu aba business buli kimu kisirise kati ebintu byoyononese mu mahotels mu restaurants bana abaana abanaekolera jangi awelders tumenda kye bakola. Asabye abantu okusigala nga bakakkamu n'asuubiza nti wakusigala ng'akozesa amakubo gonna agali mu mateeka amasannyalaze gatereezebwe. Buliisa kyetaaga buyambi gavumenti ebe ngengeri gy'okulaba Buliisa ebeera mu mbeera eyagaliza n'abalanga bwe bali abaana baffe n'abantu aba bulijjo mbeera ebeere nungi nga bannayuganda bonna. Simon Bimbona nga yakulira emirimu ku disitulikiti y'e Buliisa agamba nti disitulikiti efiiriddwa ensimi mpitirivu olw'okwagala okuweereza abantu nga tebalina masannyalaze. Kati kulaninga masannyalaze generator kiri very costly ngaffe ku disitulikiti kati olunaku twasa generator kumala sawa nga munana n'okusukkamu ate masannyalaze generator per day tukozesa lita zitali wansi wa 20. Bimbona asabye gavumenti etangira abantu balinaanye ennyanja kubanga enfuna nyingi bagobawo naye ne balima ekiyinza okubaviirako okufuna obuzibu. Kati etusuubira amazzi ago kuddayo mangu gayinza mumala emyaka ebiri oba esatu tetumanyi. Naye kati kye tuba tusaba nga gavumenti singa ministry y'amazzi n'ebutonde egazetinga ebifo bino ebiri prompt floods n'eteekamu max. Bwetuukire bakulira ekitongole ekivunanyizibwa okutambuza amasannyalaze mu ggwanga ki Uganda Electricity Distribution Company Limited UEDCL, omwogezi waakyo John Nkiiza agambye nti amasannyalaze gano bagaggyako okutasa obulamu bw'abantu abalumbibwa amazzi g'ennyanja kyokka bagumya nti essaawa yonna bakugazaako. Naye kyatugisaako amasannyalaze gano ekisooka Lake Mutanzige oba ennyanja Mutanzige kuva mwaka ogwaggwa amazzi gabadde geeyongera mu nnyanja nga gatandika okutwala ebitundu ebiriraanye ku makubo naddala ebitundu ebyo tutera okukozesa nga tusimba emiti gyaffe gy'amasannyalaze. Kati twakiraba nga management nti emiti gino we giri egimu gyatendewalirwa negigwa mu mazzi. Kati kitegeeza nti bw'olekawo layinzi ezo nga zirimu amasannyalaze oba ogenda okuleetera obulabe eri abavubi saako n'ebyo ebyobulamu ebibeera mu mazzi saako ne ku paaka saidi eri kubanga tulinayo national park ku ludda luli. Kiiza asabye minisitule y'amasannyalaze n'omubugaga obw'omu ttaka okubakwatizaako kubanga omulimu gw'okutereeza amasannyalaze gano munene nnyo. Kati tusuubira nti eno wiiki w'enaggwererawo tujja kuba tuweereza minisitule yaffe y'obugaga by'omu ttaka ekyo kyennyini ekibaliribbwa. Paul Siano Mukibi, BBS Telefina, Gambuze.